bapika omanyi mu nsi muno abantu beerabira nnyo ebintu bino. Tozaniranga ku ddiini n'obuwangwa. Now waliwo pasito mu Kampala yagenze n'alumba eddiini y'Obuyisiraamu ng'ayogera ebintu bingi ebikontana ku ddiini eno ng'ayagala giraga nga bwe talina value. Twalabako pasito omu ssaawa zino omugenzi Augustine Yiga, Mukama mumuze ekimulu eky'emirembe, ng'akola ekintu kyekimu. Twalabako munakatemba omu amanyikiddwa nga Andrew Benon Kibuuka, Dube Sempata atasasula, Haji Bumaali atasasula booda. Yes, Haji Bumaali atasasula booda ng'azanye mu Buyisiraamu. Ne bamubuuza lwaki Buyisiraamu, bano bonna ababyogera si Bayisiraamu. Abasiraamu bavayo ne batabuka. Now musajja mukulu amanyikiddwa nga Pastor Bujingo y'omu kwabo abagenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo batestinga ku kintu kino, yavuddeyo n'avoola nnyo Obuyisiraamu nnyo n'abuusa wansi n'agamba nga bwe batali special n'ebintu ebisigaddewo. Bino byengera okutuusaako, nzikiriza nkweyanjulire omanye n'omukutu gw'oliko nti guzitowa. Yes, tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli, amanya n'eddoboozi Bampita Ntambi Jimso Rich Boya Maksudi Junior. Webale kuba nti otambula nange bradi wange Eva gwatambula nange, I respect you so much. Webale kuba nti oneesiga n'ogamba nti ngenda kutambula ne Jimso wange. Ngenda kusaba onfollowing ku mikutu gyange egyenjawulo, Facebook, Twitter, Instagram. Ntambi Jimso ku Facebook, Jimso 16 ku Twitter, ate nga ku Instagram nkozesa Ntambi Jimso 5. Now waliwo olutalo olugenda mu maaso. Pastor like abasiraamu babadde bawanjagira President Museveni ashiftinge ku kafyu oba mujjewo nga bagamba nti waliwo essaawa nga bamaze okuba nti bafuna futaali, then talawiya time eyo gye basaala oba okusaala kwa talawiya I think. Yes, nti ebiseera ebisinga bisanga nga kafyu atuuse ne means oba oliawo abantu ze balina okukozesa ogenda ku masigiri, abamu basabira walala, abamu ssaawa zibasanga walala, nga balina okukozesa means ze baawera okuli obugaali, bodaboda n'ebisigaddewo. Bujingo yavuddeyo n'agamba nti bano tebali special, naye abasiraamu okukireeta okugamba nti bashiftinge kafyu, it is because they want okufilfilinga their pillar of Islam, because ekyo kira zezimu ku mpagi z'Obuyisiraamu, okusiiba, okusaala, no, yes, zezimu kweza ensonga. So abasiraamu ne bakikola, ne Parliament ya Uganda ebadde ekiteesaako. Haji Ssemujjunganda omukulu oyo wa FDC yavudde n'agamba nti ebiseera bino bali badde babijja kuba tebali makulu, abantu abamu batambula, ate nga poliisi yagufuula mugano ogw'okunyagirako bannayuganda ensimbi kasaziwera ssaawa 3 n'ababoda 12, ate nga ne banyaga ssente oba basaba ssente tebalina ssente, kubanga mu Uganda like ensi yonna yali affected ne pandemic emanyikiddwa nga COVID-19. So buli omu agezaako okweddaabulula, abapoliisi ate badda ku bantu abagezaako okweddaabulula nabo ne bebadda nabo ne beeyiiza omwo, so nga ate bo mu pandemic bafunanga omusaala. Now Bujingo yagenze n'agamba nti abasiraamu tebali special, lwaki bajjawo kafyu, lwaki bo tebagenda mu overnight, bali badde nga bagenda mu overnight biki n'agamba nti abasiraamu tebali so special, n'ekisibo kyabwe tekibadde tekiri so special. Now this is one of the most disrespectful thing. This is byebimu ku bintu ebikyasinza okuba nti nze nange binzijjako waya. Now Bujingo edda abantu batandika ddi okusaba overnight. Mulekeraawo okulowooza nti buli kimu kugenda political. Amadiini, okunyomoola eddiini ly'omuntu is one of the worst thing I hate in this life.
nawo pasita Bugingo abasiraamu bavuddeyo ne bamwambalira ne bamugamba gwe yeyita munaddiini eddiini lyo likkiriza okuwasa omukazi omu olwedde olina babiri oli musajja Kiggwe yavaayo n'otandika okulangira mukyalawo mu lujjudde nga bwe yali akulukuta nga bwe yali atakukusa kaboozi nga nawe weyita mukulembeze wa ddiini abasiraamu bamuvuddeyo ne bamugamba ati gwe toli pasita oli mubbi mwe abeerimbika mu ddiini okufumaganya amadiini g'abantu abalala but nakyo sensi toli mukulembeze wa ddiini olutalo luno bavuddeyo ne bagamba pasita Bugingo yeetonde bavuddeyo ne bagamba pasita Bugingo yeetonde era bamugambye bw'atakikola bagenda kumulagako Bugingo yamaze nakakkana naswallowing ebigambo bye omanyi bino boogera nnyo when you get this microphone oyinza okulowooza gwe kabaka asinga mu nsi muno ne weerabira nti bw'oyogera ebintu ebitalina magezi biyinza okuleetera obuzibu paka lwova mu bulamu bw'ensi eno kyova olaba buli lwobeeranga ku microphone eyo soka weepimepime olowooza byogenda okwogera now pasita yalidde ebigambo bye yeetondedde obuyisiraamu nabagamba nti owaayi mu nsonyiwe nabadde nsaaga nabadde nkyamukkiriza ndiga nabadde nkola ki n'ebisigadde obwe bityo obuyisiraamu bavuddeyo nga bwomanyi mwezi gwa Ramadhan bamusonyiye ne bamugamba nti yes mukama ne Allah akusaasire kubanga tomanyi kyokola obwe bayite eddiini y'obuyisiraamu bantu bategeevu nnyo bategeera bulungi nnyo ddala mbaagala nnyo naye ng'ate okuzanya ku ddiini lyonna kintu kikyamu era wenna kikola kikomye bampita Ntambi Kimso Rich Boy Maksudi Junior ngenda kusaba subscribinge Uganda Mukamoli gwe mukutu genda obagambe nti Uganda Mukamoli gwe mukutu katukomewo